ate Katonda yagenze nakuba baka ba parliamenti ya balayi ate beyo bulijjo bwe baba bagenda mu kalulu sipiika abayamba n'abafunayo eŋŋero n'atambulayo ebyobwerere ewiiki emu najja ne miliyoni ana kati covid tewali gye bagula kakati beekomeredde bayisiza nze sawukanangako nakadaka ku luno twayawukayo ate lwaki etteeka lyemwanyi sisobola dikkiriza eteyemwanyi you are fighting equality. Quality. Lwaki gwe owooza kambabuulire abasajja bano bakyayisiriza Museveni basajja mmwe Museveni singa atuula wansi n'ababala singa newe temulinnyayo kuba tekimitteriyo what is the contentious issue over coffee the quality of coffee nti bazaanika buki bubi do you need yellow tekyetagisa kakati abalaala abo abalunzi b'ente amataka nga zirwadde kalusu zirwaza abantu naki ente baziko teekaki nti omulaalo anaatunda nga mata omuli kalusu emyaka kkumi lwaki osi baatunze embisi emyaka munaana ekyo kifu munaasiba bameka bajja batta ekyo kifu empijo tayinza kuddamu kulinnya mu etteeka nalikyusiza lyonna mu kiro kimu nesaasanya olabe buli yalitaddeko omukono gwadduka kakati osiba otya omuntu okulagajjalira omusiri gwogw'emmwanyi ku oba abantu babula baana kubata mu ddwaliro nga balwadde omuntu n'alwala nakkiriza sirina kikumi ne bamubikira awo n'afa how can you say nti oli niikiriyo nedda sempijo swazizanyo sempijja amalowoza nti olujja lukala mbuzi sempijja sibo walibadde kuba kakati obanyabakola baalimye mwanyi baagala okubamu abanaku bemugobye ku nnyanja bemugonyama era mubagobe ne mugundi bemugobye mu butale ne kumwanyi mubagobe nolaba ngono ngazi wa Kampala mbu abagoda mbagobye mu Kampala bafuwa omukka omubi bayine ku nyumaza bakuliko emizindaano tibo bakuba wala kumajamukwa I've never seen a country ekola ebintu bino mu kalulu kituufu omukulembeze bamukooyi president bamukooyi don't legislate everything what about omukulu w'essomero atiza abaana teeka kyeri mufuga tafuna musaala why do you punish the coffee farm gwekola ekintu kimu nti emwanyi zembi tetujja zigula kyekyokka muzigobe muzigobe azizeeyo azizeeyo ne omuterawo otetteekaitekeeyakusibwa omanyi nti bajjagana kunsibira wano obwerere ne kakati tuyina egundi okulonda kuli eyo wambabaale bajjakubakubabatire mu litumbe lyakadaka nasempijja nti tukuttira mu tteeka lyakadaka nesempijja empale bagijjemu kituufu ate baba beyisa abantu kati tebabitegeera nti okulima emmwanyi I must make an application kuba waliwo abazikoze ebeere monopoly yaabo kitya ŋŋende newandiise wano sempijja luno nekadaka ŋenda bakuba mujja kumpuliza kubanga emmwanyi because this is intent muyinza kukola bintu ebyo ono namukubyeko mpandiza akato Kampala nti mulimu omuzimu gw'omuntu eyafa mu Kampala nga minisita nga musiru okukwata minisita ba Kampala abasiru ne bakwatibwa obusiru kubanga mu psychology batwa nti a fool is somebody who makes the same mistake again expecting differently era kukataba kudiba nkubyeko agasajja agasiyaga nga gali mu buliri ng'ekimu kigamba kinnakyo nti nga jimu nga tozaala ate nga tenga gano agasajja anti namugwanya kyaliko basi baze baogera basi wava muno eziita nezigaana ezakuteesa zaleka ebbanja lya miliyoni nkaaga era kakati omukazi aleese era who does the same thing again and again expecting different kati muwosi abaminisa ba Kampala mulimu omuzimu gw'omusiru ogwebagajja buli minisa ajja naye nagumwetimba the same mistake boda okuva di bodabodanamugwanya kikyakoze ekyo obuvunanyizibwa mu gavumentitalina anti ekyo kyebamuleetera nti tolaba aba abasajja kati bayinza n'okugenda ababbi abo basobola okugenda n'eruzira balabesi nkukuba nyonto n'enkwasizaawo omutwe nkukuba omutwe n'enkwasa nga ndi kitatta all my properties have been destroyed you smile at me balinyangako ewange oba mu kuziika oba ku mbaga n'enkiikako omu omutwe if am mad amu mad tetuliddamu ku nsi mu kabbuli ne muggulu kubanga eyo yenkola gye bakozesa
Nchafuta kugo vya kumulimu. Relocate mbu alage wali. Nida ugusije kutuwala. Tumwebaza achime nyina. Ajagu kule. Ugu advisor. Sijia gukula. Kubanga bako kantibaku wade. Kasaja kami ni kakwa tanga abakazi. Nikabali kere nusu imumbu kaguze. The moment you accept a peripheral job, $5 billion yagulake. Don't go there. Remain with Museveni. Bano bamba bazije chaba sura. Baba kuba ni baduka. Nekati ali relevant. Hey, atewa. Hey. Nkuganti nzina simpa sanyi ngana bo. My personal experience. When I joined the State House in 2004, I offered the committed and loyal service to the president, despite the poor pay. I did exactly that for many years. However, as we approached the 2006 general election, a group of arrogant younger boys, led by one of Museveni's in-laws, emerged in the government. Hey. These fellows wrongly believed that they were poised to succeed Museveni and went on to entrench themselves into all government institutions. Bazuka kumutuola bebe Mombasa. According to their according to their doctrine, all of the money in the government belongs to them. Fortunately for them, they have successfully established control over media in Uganda. They use underhand methods to infiltrate institutions and fight ministers from which they intend to steal government funds. They target office bearers, dissuade them through media bombardments, which eventually leads to the victim's dismissal or imprisonment, like a cheater. They have had time and power to plant their agents in powerful institutions, including the Auditor General office and IGG's office. And once they feel that ejecting their targets, they do the following things. Mafias do not discuss the real issues at stake. Until watch quality of food. If food demo by me, food demo. Oba would want to take a movie. Same pitch, same pitch. Yamuzei nagano diteka kumukono ngandi sasani za buliye yali saini nze kwe ya dibeti nze tajakafuna. You are against the peasants. Ndiye okulima. Ndiye okulime mwanyi. Na yoku fukema de as nice, what? Nice which is. Country? Ndiye quality? Why? Quality? Na yu obamu tula wa. Obamu parliament yomu mwenye wemu tamidi. Ubechi, I don't know. Nti a group of 400 people seba uboka, detached from the population. Ni mtu ulechi ni mchisa sempi je guumulimi. E yava wano. E joko baba deba tuwala nti obi obuyana. No tulaba nsine wera vidaba nti jofude. Kakati ate minister wa trade yowe mengu tasubula po. Oyo na yari na vano. Ose onyeza na kusanga ino mulimu. Omusiri gwe mwanyo gugwe. Where the mafia realized that there was a lot of money in the Ministry of Health, they subjected the permanent secretary, Dr. Asumani Lukwago, to media bombardment. Niba mujamu. Olaba, kakati nkubuli na, ntibinubyo na, bobe njini, bobe wa intaina bantu muleya, jibaba masanyalazi. Era kati president yata dewo muntu abantu abalala na afumia sente baba deba zibia keichi nana ngabaru wanyiso yu msanja rutu ama bamuli bubi ebila kribia zeda msanja zijiga ino kulaga si Museveni ati ya alagira aa ero jakuli yanga ichoreya kati chifunya ate bombardment mauli so it is not Bobi Wine. Bobi Wine that lacks lawyers and where they are taking the president kasoga anti delegates conference eyino kutula mu ba promoters eyamu bidandi mwali mwamu jam uchimenti teka tedikiriza nebo wako lechibine shira atafa mu promoter katumuise bidandi muise mama ambabas muise chigongo to decide who should be the candidate of NRM. Why do you think it applies to Bobi Wine alone? Kakati ya umuzei yiba muzanyabu. Haba bima nyiba aloya. Ne Bobi Wine yiba funa solo candidate. Yes. Hey. Elagwe.
bamutwali mukoti balabe katiba yinzo kubanga no gena mukoti kuchi they are looking for kubate bagalanga ko kulonda they are looking for a situation that delays elections nababuza nti omwana oyo nze yanerekamu naga nti agenda kumpabira nembabuza omwana oyo aina sente meka aina influence meka etwala omusango mu Arusha uyu mwana bamwizani ngundi malemabirizi nekuulirwa have we surrendered any of our sovereignty to Arusha do we have a unified constitution in East Africa atabaza sente atabaza sente yali mu mabirizi sere yazisonda nalaba abantu nasonda wanu Museveni bwebamukola ne bagenda egindi Bungereza tibagenza kuwaba I know I'm informed oil laws are hard in London that's the ruling namwe abazanyo buzanyere bafunya gonde sente ezo handshake ngate baba wa midali handshake sasula Uganda Revenue Authority lukuta abo bajja kubera kabanga lidiza liko issues kukabanga li umanyo muntu bwabagenda okusesema soka ne yegoga naga nsija kolera mbantu inaka tabanga kempandish ti abanyampise kiniga kijane balola abanyampise kiniga no kisunda anti oni amumpale sijira ko nebira kati ekikunyampisa ne kiniga chichi ekiniga chichitia anti abanyakole bagamba tikasite okishindika na amanyi chichi chijira ko nebirala tichijira ko nebirala ono muchala wo mukampala na kanti ngobye mu ababoda boda anti rwashi ndi anti bayino bubina kuli kemiji ndalo bo bafuwa wala basinge chuma cha mukwanu there are things that we do in elections and what we don't know an election mwala byeko Trump ngali akololo kwini ngamumira ngate simulwade anonya abamerika bamubuza chuwa aganti kololo kwini nze kamumire Bush nga agricultural production zibuli dwako yali akasolo yomubise temwachiraba ekifananyi president prime minister wa Bungereza yali enyama at the climax of mad cow to tell the British the meat is safe mad cow batente ne badidia mwenye mere yente ente zere zine wazo nezikwe dalu ne batente mu Europe but it was sure the British yajiria hey mukatone bulea bamu kwa tia mtuwe ninga tasasude nga yaya gali chintu chimu ba ayogere nafe tuliba na kungamu nafe tutambuli ya mutrain tayi naba 80s piara but what do all do these things babala but I don't see any condition of feel good situation of an election situation in Uganda the parliamentary bills they are inciting the population kinda bikira mu parliament nabo bagala kusula mu 7 nti ayi improving coffee mu 7 jaina majority gwe gambe chintu chimu nti emwanyi esaina quality tetuzigula era tutaddewo emitendera ya quality wacha amasomero akata isabana temugagala kada kwa tumukubira ko mungalo kada ka oye kada ka juu amasomero akata isabana ngati mukagala yes if you're looking for quality anti zine zine mwanyi zigenda katale kensiona kakati kankubolera once you see omugagga shouting in bank abaya yavuwala nga ugane mbanka abaya yavuwala banaitu banankula kumisa mirundi luli walito ina wotula wayavuwala when you see mirundi shouting at these children obazukulu then I've lost kati bulirola ba government abantu je bajemo bwesige buli kimwe kirije salinga legislation why it does not have the power the persuasive power to influence change this is not Museveni nga Museveni ya containinga abantu ku covid 19 nga lwagenda okwogera abantu babeerawo bwebati ye Museveni yoyo gumulaga mu parliament tasobola kwogerera balimi ne bakyusa nedda omusajja mu musasudde bubi muli mu parliament muvuga mmotoka muli abuli kantu konna mulata matekaga musula njaba kubamba malewo sakola si ate kino tewekitegedde bulungi sina bwekitegeera bulungi don't explain to me go and explain to the public each and every gundi jimata demu mwanyi umanyiba na Uganda baba gezi seba kufako gubirete vyo busiru mutandiko bakwata una vimboko wezo ugera mubialo ni mjoku chitegera
when you are dealing with the, this is a silly period in politics. An election period is a silly period. Omusajja Trump amira kulolo queen ngate talwadde kuba Trump yali so second nti nalwadde ne mira kulolo queen nempona ne yanonya chua aba America yakalo balaga nti muri echuwe eriwa akuba China jogoloza. China is a superpower baya kakuletea guwa kakula kochi anonya kalulu milioni katono duri mkalulu ka 2016 enade mbe kwa sanyo nti mchala msiti ya kola bulungi mkampala ita kampala ni ibarima kuno mugenda kwe kwa sachi mbezi ni msajja mkulu bebasula kampala kuno mugenda kwe kwa sachi ya anti kakati presenti ya gabi senti vazibi ya gabi la pomo wini milioni bina na babi tuwala msintele banka ni babi tekamu akasajja ni gafa ni gafa gama tupu demu state house usenti tuza kani katuwala kubibidi seti za msibi ni vazibi Ereki nebagambi toya kolowa zambo simanyi bobi wayini abayaje bebajja kujja mu kiboga bakole kiboga tukize mu loko damon gwe kwa bantu bakole kakati nalambu de mugundi wano ebifo ababa nayiti bani te bayina ngo yeze bakola bana Uganda bekole de ngo yeze bakola mbo bagule ku pote tujja bavulako te tujja gula bishote bebe te tujja bigula buy Uganda build Uganda I can buy a Mercedes Benz as a German because eriko high standard I can buy as an Italian Fiat eriku standard. I can tetuina patriotism mu bintu namugwanya bamujja kansala ne bamuleta abishije mu bus neba namugwanya bo chemba sekerere nanye ni bus tayogerwako ati wali mukozi wa mikoyi bo atu wa manyi nyo baya rwanu yende nanye ni bus mukozi wa mikoyi eh bade manyi musa akati mukozi yatayamba la mikoyi Mbade mti mtukuli mbade mti msajia ukuteza. No. Mteza wa pioneer. Na mbande zene ziduka. Pioneer ati ya funashi ya kubakutoda na ajijawa. Mm. Government ni mwa grant ya milioni za kumi. Mm. Kati ezo kwa nemba kuhuza, ntimuleta bus. Mbo sima yi kundi kampala, diko jesi kampala, nemba kuhuza. Bina farm. Chiku kaso kutunde mbuzi na ugulendika. Tukisoboka byona cyangwa space katezo basi za kutesezo ne costeza ari muri enja burero abizi basi atezo zo mfunyo anti zina basi ati tezinywa mafuta zinywa ge kurudo chovera ba ingiri ziri mabe wala bako wenyu no dira basajja abari musoro abaina ne baba gogane babera no gante nti musebe ni mumono nyesha zinywa kurudi kurudu oyo go baleta go basi wa uro ulira anti bazude uruzo rada kurugu Bwetaba bwetaba kula kakati okuba we motoka nga kubuta ya mafuta government ina kumusoro kwa nusoro kumi nogo basa sulo musoro ito wakuludu katonda ya katonda ya mitwe abo bagala kusula government mifakita ya written also how to overthrow your government with no way these people are busy overthrowing their government ninga tebamanyi tebamanyi ntibajisa yes